My name is Mayinja. I am the firstborn child of the Mayinja. These are my little sisters, Baby, Jasmine, Audrey. This is my brother, Paul. Daddy loved all of us. Daddy made sure we never know. Daddy always provides. Daddy was my best friend. He was my friend. There was nothing I couldn't tell my father. Even during the last moments, something I remember vividly. The Sunday, again I'm very Sunday, but Sunday again they were coming Mulawa. Go Nidila, Labika Bulunji. And we joked, and that was the last good memory I remember because I was so much pain. Ngataya kala kuja akoye kakakamba akoye mundeke. You have to fight. You have to fight. And he kept asking, but what for? I'm tired. I don't have much to say. Most of it has been said. But I would like to thank these friends because we are the first time Uncle Pinanga, Uncle Paz, Nangamba, the Kwano Batata, Pasingo Bamanya. Creating a WhatsApp group so that you update them and they offer any help. Narina number, I think I had like only 5 contacts. I created that group, but when there were over 200 people that have been helping, they have been sending money, they have been sending things, food, they have really helped, and I'm so grateful to all of you. Thank you so much. We wouldn't have gone through this situation without you. And I would like to offer special thanks to Shamira Aliwo. In the States, kwa hafetuali eno, badali ya yeli, kamuwate, kakolatimo, alijarimu nyumbani Shamira ya Mulanila. Shamira, thank you so much. I'm grateful for you to come. Wherever you are, wherever you are. Onongawe bakabye abadde baya akasenga yakazimba awo siwala mtoto kiko wao kwatele tunamala bako kuperezia wapewa no they at least tata wawe mumanyi bulungi nnyo muperezia era abyagala era ye mukusonga lwaki ekisingise kugamba nti tuteeka okuweereza ekitambo ky'emisa mwamanya nti oyo ebizibu bibeerawo ebyensi ebitusika bituze muneeri ebitutambula ebikutwala eri ebikuze ebikutabula oluusi ebikuterere ebikubulamu amaanyi naye bagambe oteekwawo okusigalawo olina tonyoledde era bakiba kumanyiiko tetuyinza kubuusabusa bukatoliki bwa Gerard Mayanja ebalino naffe tumusabire akaseera kano nabo bagambye beetaaga okubuulizibwa ennyo naddala eri bannaffe abafamire ebiseera bye tulimu bino byabudde bw'amazulu byaga mukama waffe Yesu Kristo mu ngeri emu oyinza okugamba nti Humphrey omukama ate ennaku ze yafiiramu zennyini waba mukaaga lutukuvu waba mukaaga lutukuvu erina Good Friday or Saturday. That is the time when Jesus died. That's the time when Jesus was dying. And after his death did not defeat him. Neither the tomb did not defeat him. He resurrected. And consequently, we can therefore infer that as he Humphrey died on Good Friday or Holy Saturday, on the very days Jesus died, you can have every belief that he too will rise again.
into the vice here. My resurrect here. Ebiseera bino bitulimu byamazuukira Yesu yafa n'azuukira naye okufa tekwamufuga tekwamwanga. This is our faith. This is our faith. And it is because of the death and resurrection of Christ that we have reason to believe and to have hope in the life after. If it was not so, our faith and hope would be in vain. May Humphrey Mayinja afite ebiseera by'okufa n'okuzuukira kwa Yesu. Aboogera ennaku zino mu ngeri egereesa bagamba nti okabanye kyenkani ng'omusaasiro kyakubibwa laddu. Okabanye kyenkani ng'omusaasiro kyakubibwa laddu akubibwa eggulu. Okabanye kyenkani kubanga osiiba oyimirira ggulu abantu bayimiriza eggulu gyebiri oba olyawo naawe nga likoze eki. Noito okabanye kyenkani. Mugerera nti kubeera nga kusaaga naawe oba ogenderawo muki muggulu. Ne Humphrey ng'afudde ebiseera bya Yesu nyini ng'afa n'okuzuukira tuyinza okugamba nti agabanye kyenkani. Era tumusabira Omukama aleme kumulekayo azuukire wamu naye amutuuse mu bwakabaka bwe ng'amusonyiyo byonna bimusobyeko. Embeera ng'eno ng'etuuseewo fiirwa omwana, fiirwa muganda wo, fiirwa ddagi, fiirwa mukwano gwo ku myaka eyo ekuleetera ebibuuzo bingi kubanga okufa kugezesa ebintu bingi, kugezesa ebirowoozo, kugezesa ebintu bingi, sente ezisaasaanyizibwa mu kujjanjaba ono era bwoba toli mukumu nnyo oyinza okusigala nga otambuse naye ate nojjukira nti toli wekka abafunye ekikanga byefaanana bwe. Ku Sande ey'amatabi enewedde Sande ewedde y'amatabi naziika oba twaziika kwasasobola kugenda naye twaziika muzzukulu waako mwana wa muganda waako. Naye ng'omwana muto amaliriza degree ekyangoko akoze civil engineering bungi yonna eraga nga ayita bungi nga wamu first class mwana muwala at the age of 23. She went to very good schools, Nabingo, then university. And as she was completing her degree in civil engineering, now for cancer. Ngatalwalangako talina nsula yonna yakulwala, talina nsula yakulwadde, naye tugiramu nti n'agamukaluketukola kulwala kansa ki leukemia. Ne bajjanjaba kumalanga mwezi gumu, naye nga buli musaayi gwe bassaamu gwegubula, buli gwe bassaamu gwegubula. And she died at the age of 23 years old. Civil engineering. Bwebuuzaamu nti abazadde b'omwana oyo baasigala wa muwala waffe, ffe tuzaala omuwala azaala omwana oyo. You cannot avoid but you remain depleted, completely depleted in such situation. Donc
okwata akasente konoweerera basomera amalungi kubanga kokuga engulagalana nibagamba oluganda nti ekitambule kizimba mu lumwe ng'omwana oli alina ebitone ayinamu afunye mu balala nga olaba kasikitiresi gyalinaabo okujjukujju amagezi obujagujagu obukulembeze ng'akuwa essuubi n'abazadde ng'alabawo essuubi era nibagamba akasente konake tulina katukakwate tuweerera omwana amaliriza okusoma n'alwala mwezi gumu wiiki 2-3 tujanjaba nebigaana naafu. Munnayuganda omulimi n'omulunzi atunda ebikozesebwa mu kulima n'okulonda buno obubaka bubwo anti bannaffe aba Afro-Canada Business Initiative wamu ne Global Events Canada bakuteereddewo omwoleso ogutuumiddwa Agri-Business Canada International Expo 2024 awo ku Queensburg Conventional Center okuva ng'ennaku z'omwezi 10 okutuuka nga 11 August 2024 mugenda kubamu okwolesa ebikwata ku bulimi n'omulunzi eby'enjawulo emisomo egy'enjawulo okuyigiriza okukozesa ebyuma bikalimagezi mu kulima n'okulunda engeri y'okugaziyaamu akataleko emitala wa Mayinja wamu n'engeri y'okufuna zi international loans okwewandiisa n'okumanya ebisingawo genda ku website yaabwe eya www.afrocanada.net oba bakubire ku ssimu ezo. Amannya nze Nsuuga Mustafa nkola ne Alihira Holdings Uganda Limited tuli bakozi ba biodigester wamu n'okuzimba okw'enjawulo so olwaleero tuli wano eno nga tuli nkola biodigester ekyenjawulo ekiriwo nti yo eri mu basement wakati okusinziira nga bulijjo abantu mu kiraba ti eno parking lot so eri wansi eri parking lot eri mu basement leero tukoze size y'abantu 5 ng'era erina capacity okusavinga ekizimbe kino kyonna nga wekinaabeera wano eno ng'era emigaso gya bulijjo gya biodigester tebagenda kunuunamu atwetaaze ku namba z'essimu 07017669992 ne MTN 0789224230 enamba ezo zonna kweziri ku WhatsApp. Nkujjukiza gwe omulungi atulaba nti tuli ku Farukwa Sons batunda ebintu ebikozesebwa mu nnyumba byonna oyagala bibajje bitanda dining oyagala ntebe ennungi za class ziriko oyagala wardrobes ez'omulembe oba oyagala duvet bed covers ez'omulembe oyagala kibitanda bine bitagwamu bitagombe bitalumya mugongo byonna Farukwa Sons basangwa kibuye ku Ntebe Road bali opposite ne Petroske okumpi ne Keti Motors genda obakubire kusima namba za simu ziri wansawo yogerako nabo jango lambule jango gule. Morris Cakes and Events Limited bakola cakes eza birthday okwanjula baby shower bridal shower mu buli design yonna gy'oyagala traditional cakes n'ebika ebirala kosa n'okutegeka emikolo ne girabika bulungi. Basangibwa Wakaliga okumpi n'akatale k'aba veteran ku namba z'essimu z'olaba wansi awo ku call ne WhatsApp kola order cake kutuukako yonna gy'owangaalira.